Vipers SC yachaza Police FC ngokuva mutendesa budala mbirulu yava mu Vipers SC okwegata ku Police FC akakuba Vipers SC emirundi ebiri okumune kugwera mu kulemagana ekitegeeza nti omuzungu wa Vipers SC Miguelda Costa nzalo wa Portugal kyalemeddwa okuba mutendesi munne gwe yaddira mu bigere okuva budala mbirulu yagoba mu Vipers SC abakubye emirundi ebiri mu liigi enambole ngaogukyasembyeyo ogwabadde gwa mukwano ne gugwera mu kulemagana ekitende nga kati ekyatunuulidde ku bandula mu mpaka eza Stanbic Uganda Cup omulundi gw'ogenda okusooka okuzanyira ekitende okuva lwe yava Vipers SC mwaka gwa 2016 mpaka za kuseleseza awo so twetaaga kimu bwetuba bakweyongerayo n'okuwangula ekikopo kino twetaaga buwanguzi tutunulidde genda kitende tulabenga tuvaayo n'obuwanguzi mu nkambi ya Vipers SC abazanyi Brian Nkubi Dan Birikwalira Adidi Lwalirwa ne Banden Mujahidin bakyalina obuvune naye nga beswatakomya jogo lya Abdala Mbiru yesubiranga approach yaffe mu game nejja kuba ndala nnyo ne good philosophy yali ndala ne yaffe ndala nnyo lwaliro subira nti abavubuka ffe ekisinga obukulu bavuga batekeka bulungi mu bwongo ne mubiri n'okufulungya instruction tuba tubawadde nsubira sigaba nabikola ebintu ebyo ekyakkoca okubanga yaliko eno tekikyusa results zijja kuba mu kisaawe abalala abali mu nsiike nkya UPDF ne Rushere Kansai Plus ko ne Dav All Stars FC Kitala Express FC Sowan FC Nondupalaka FC.